Bagalwa abalungi mbanirizaako eno eprogramu yaffe eyebifa mu nsi n'obwengula era ng'omutesitesi yenze musomesa siniya. Kwebazaako gwagenze maaso n'okuba nga oteze era bonna bw'osinziira okundaba ku social media oba tivi yona enjawulo nkuga nti weebale nnyo, weebalire ddala muganda wange. Nga bwegambye musomesa siniya ge gange era n'ensaba buli mukwano gwange yanfollowinga ku TikTok era agoberera emirimu gino gye nkola. Nkusaba ogenda wali ku mukutu gwa YouTube o subscribing kuba bingi bitugenda masino kula ku YouTube ebikuyitako. Kale mbadde nkusaba nti saawa eno yennyini wondabira genda ku mukutu gwange gwa YouTube obaguyita musomesa siniya subscribe. Nekutegeza wano ku TikTok tukuteerayo eddakiika ntono era obudde obusinga obungi tubukozesa wali ku YouTube. Abo bonna mikwano gyange abanfollowing nga bakimanyi tukola live ku YouTube. Kale buli lwo subscribing ku YouTube live zaffe oba twezisuba ate programu eri ziba mpanvu nnyo. Kale mbadde nkusaba wano ku TikTok nkuteeredde akadde katono ddala programu eno genda ogimalireyo wali ku YouTube olw'ensonga TikTok etuwa obudde butono. Kale genda ku YouTube omaleyo programu eno, kijja kuba kyamaanyi nnyo era nga kizaamu amaanyi. Nengenda maaso n'okubeebaza era mbagamba nti mwebala okumpagira, mwebala okungoberera era nga leero tugenda kutunula ekibuuzo ki ekituukawo bwe tufa, what happens when we die. Naye nga tugenda kusinziira ku bulamu bw'ensi eno, tugenda kusinziira bwe tuyingira obulamu ne bwe tubufuluma. Tugenda kutunulira omubiri gwaffe, obwongo gattako omwoyo, gattako n'okulowooza mind. Ebintu ebyo byonna bikwatagana bitya mu mbeera eyo oba endala. Tugenda kutunulira ku astral realm, dimension eri endala etali ya mubiri. Byonna byonna tugenda kubanga tubiraba olunaku olwaleero. Ngenda maaso okutegeeza nti mujja kwebuza nti musomesa okunoonyereza kuno okukola otya. Nina ekyansurprise nze, tuyina enzikiriza eyo nonna ey'obuwangwa eyabeerufu. Enzikiriza eno yabajjajjaffe era gye bakkirizanga. Natunuulidde ekitabo kyabwe eky'okusinza mu buwangwa n'ennono era mwe nasinzidde okujja programu eno olwaleero, nti bwe nakisomye ng'ate kiri in line era nga kifaanagana nnyo n'ebiri mu Emerald scripts n'ebiri mu Egyptian scripts era nga kifaanagana nnyo, kizibu okukyawula, ne Gilgamesh, ebimu ku bitabo ebisinga okuba eby'amagezi mu nsi. Ekitabo kino kyanzikiriza ey'obuwangwa n'ennono mwe tusibuka eyabeerufu era nga bw'okiraba ekitabo kino kyanzikiriza namba era nga kyawandiikibwa Saabataasa Kasiko Mutaasa, omukulembeze ow'enzikiriza y'ennono. Kale nga bw'obeereyo ng'oli mukristaayo ng'olina Bayibo yo, nga bw'obeereyo ng'oli musiraamu ng'olina Kurani yo, buli aleyo ng'omanyi oli Muganda, ng'oli Munyoro, oli Mukiga, oli Musoga, ng'okkiriza mu buwangwa agera omanyi eddiini ye yasooka, kikakatako okufuna ekitabo kino n'okisoma. Bino byonna bigenda okweyisaamu olwaleero biviira ddala mu kitabo kino. Newankubadde kya bbeeyi kuba nagenze kitunuulira nga kye kitabo ekyenzikiriza ekisinga ebbeeyi mu Uganda. Kisinga Kurani, kisinga Bayibo, kisinga buli kimu ebbeeyi kubanga ebikirimu buyinza bwereere. Era natuta obudde ne nnoonya akulembera enzikiriza ey'ennono n'obuwangwa ng'Abaganda, ng'Abasoga, ng'Abakiga, fena tulina okwegatta ku nzikiriza eno nga mulimu essaala ez'ennono z'osobola okusabira omuntu n'awona, nga zikutegeeza obw'omwoyo bwo, nga kikulambika classification ey'emyoyo ku nsi kuno kwe tuli lwe bayita olubaale. N'ogenda mu misange, n'ogenda mu misambwa, n'ogenda mu mizimu n'ebirala, ennono yaffe nga bw'etambula. Era bayina n'emidaali, emidaali egiriko akabonero ak'obulamu obutaggwaawo. Bayina obukomo obukutaasa emisanvu gyonna, emitawaana gyonna n'empeta. Y'enzikiriza ffe entuufu gye tulina okusinza ffenna ng'abaddugavu, enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono ey'abeerufu. Saabataasa Kasiko Mutaasa yakola okunoonyereza kwe natunuulidde mu kitabo kino eky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ng'efaanaganira ddala n'ebiri mu Emerald scripts, ng'efaanaganira n'ebiri mu Gilgamesh. Nafunye ekiseera okumubuuza oba bino ebitabo bya nga tabiwuliranganako, naye ng'agamba nti obubaka bwamukkirangako ne baba nga babuwandiika ne bakola ekitabo ky'enzikiriza. Essaala zonna mwe ziri mu kitabo kino z'osobola okusabira omuntu ali mu buzibu n'atereera, alumbibwa emizimu, obwavu gwe buluma, gwe ngoli eyo oyina ebizibu, essaala zo zonna ziri mu kitabo eky'ennono n'enzikiriza eky'abajjajjaffe.
okunonyeza kwa leero jena kujje. Kati mukaseera kano tugenda kutunuulira omuntu jyotya mu nsi, omuntu ofuna otya omwoyo. Omukyala nakugamba bwe bulamu era yensawo mwe bakuliza omubiri okumala emyezi mwenda. Emyezi egyo mwenda nga bakuza omubiri ogwo teguba na mwoyo. Wabula olunaku lw'ofuluma maama wo lw'ofuna omwoyo. Oli yambuzira nga musomesa omuntu asobola ofuna omwoyo ne guyingira omubiri omukyamu. Kisoboka omuntu asobola okubeera n'omubiri naye ng'omwoyo gugulimu gwa mukazi oba ng'omwoyo gugulimu gwa musajja ate nga ye mukazi. Ekyo kisobokera ddala. Naye eyo tujja kutuukayo. Kati olumala okuzaalibwa bw'oti omutwe olusowokayo bwepa n'ogwa ku ttaka omwoyo nga gukwambala. Omwoyo gwo bwe gukwambala ng'okaaba. Kati ojja kumbuuza nti omwoyo bwe guba gukwambala waakazaalibwa kitegeeza gwo gubaawo nga mukulu era nga gutegeera. Lwaki bwe guyingira omwana omuto otatandikirawo okwogera kutambula n'ebirala. Kaakati guno omubiri gwe gw'ensi eno etukiikiridde earth. Kaakati mu mubiri guno mubeeramu kye bayita brain. Obwongo obwo bwe bufuga bwe buyina amasannyalaze agafuga mind. Mind bye birowoozo we bifuulibwa ebigambo. Ebigambo ne bifulimba ebifaananyi images. Kati omwoyo guli guba ne kye bayita mind. Mind okukola eyina okulinda amasannyalaze g'obwongo ne gakula. Ekigatwalira emyaka ebiri ku esatu. Era bw'otuna omwana ayingidde omwaka gumu kitundu watandikira okugegenya okwogera okukola kubanga amasannyalaze g'obwongo gaba gatandise okukula ekimala nga gasobola okuliikiriza mind. Olwo mind eba etandise okuinterpretinga buli kimu. Bwetyo omwoyo guno gukuyingidde ne guba nga tegusobola kukozesa exercise y'okuba nti gubaddewo olw'okuba nti gulinda mind ekwatagane n'obwongo. Era after that period of time ogenda okulaba nga obwongo butandise okukwatagana ne mind. Omwana atandise okwogera, atandise okulowooza era bw'agenda akula kati awo ne bagenda bainvolvinga omwoyo gwo. Naye ekyo olina okumanya nti omubiri gwo gufa naye mind n'omwoyo tebifa kuba byo they are celestial entities. Era ky'ova olaba omuntu bino ebimbalimbuuza nti musomesa lwaki ngenda mu kifo ekimu ne neerabanga eyaliwo edda kuba omwoyo gwo gwo gwaliwo gwayambala bwambazi mubiri guno era gusobola okujjukira ebyaliwo buli mind gyekoma okubanga ekula. Kuba mind ekula erikirizibwa bwongo. Amasannyalaze agalikiriza mind gava mu bwongo. Kyekiri kye nagamba ku peneyo gland teri no wano olw'okuba nti tupointinga wano eriiso no eri deep inside the brain. Peneyo gland lyeriiso eryokusatu. Ekyo kyekintu omuntu kyolina okwewaayo n'okunoonyereza okuba nti oggulawo. Nsose kuyisa mu buti omuntu bw'ajja ku nsi. Kati era waliwo n'ekitundu ekya astro realm. Buli muntu alina omubiri bwe weebaka n'ogenda mu birooto ofuna chansi okuyingira obulamu bw'omwoyo ng'oyita mu astrolism. N'oyambala astro body n'ogenda mu bw'omwoyo. Era tulowooza nti omwoyo bwe gutambula guba teguyina connection na mubiri. Guyina connection n'omubiri olw'amasannyalaze agava ku bwongo agaliikiriza mind. Nti omwoyo yenna gye gutambudde nga gw'osigadde weebase mind ebeera connected to your soul. Ky'ovola buli kimu osobola okukiraba wano bwe weebase ne gye wabadde. Kubanga mind ye connecting omwoyo gwo yeemu ye connecting obwongo bwo ku soul yo. Ndoza tugeze twawula. Kati bw'omala okufuna ebyo byonna ng'ozaaliddwa tulina kye bayita sun. Sun ye soul oba enjuba eyo yeefuga omwoyo gwo ky'ogwolaba ekigambo soul kiva mu sun. Kati ne tuba n'omwezi. Omwezi gwe gufuga mind yo. Era ebyo bibiri biri celestial. Bwe bigattibwa ne biyingira omubiri olwo ne tufuna omuntu oba being oba ekisolo oba enkoko. Kati ekyenjawulo ekiriwo nti omubiri gwo gufa naye soul and mind tebifa. Kati bwe tuddirayo ku nzikiriza nabagambye okunoonyereza nakujja ku nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono ekulemberwa Mutaasa oba Ssaabataasa Kasiko Mutaasa. Era ekitabo ekyo ne mbasaba ekitabo kino buli omu akinoonyeko yadde kya bbeeyi naye kinoonyo kifune otegeere obuvo n'obuddo bwo. Bino byonna bye ngenda okusomesa ku lwaliro mu ebiri.
esala natunde esala ezirimu zosaba nova mukati abaga nova mbulumi wona nova mugundi yona buli kimu kyalambikibwa mu kitabo kyenzikiriza ye nono n'obuwangwa kinonye okifune kakati tujja kubana bagambe rero tugenda kusoka kutunulira obulamu nga tetunna tunulira obulamu nga tumaze okufa kati wano nenkuleta kubanku gambe nti enjuba representinga omwoyo mind nebera represented by the moon kati ate earth kwetuli negena maso okurepresentinga the body kubaguna omubiri gogubera manifested ku earth kati kyekiri kyegambe nti ekigambo soul kiviira ddala mu njuba ampuliriza era ndaba eyo kubanga muggwe waliwo kye bayita internal life force gwe mwoyo ne mind era byo tebifa kakati enjuba ye representing a soul omwezi ne representing a mind the two internal forces ezitafa ezibeera mu gwe kati awo nebibeera housed by a body oba a physical body eyo ejja neetuula ku nsi earth kyoyina okumanya nti obwongo buno obuvaako amasanyalaze agalikiriza mind buyina kye bayita cranial nerves 12 those cranial nerves zezigenda maaso n'okuproducinga secret fluid eno nga egenda maaso n'okutondebwawo olw'ekitangaala ekiva ku mwezi n'enjuba nijja neeriikiriza mind neebanga ekula muggwe ng'omuntu era kyebava bakulaga nti the mind represents the moon and the soul represents the sun the earth represents the physical body kati netusembera kuba leero njagala ngende maaso n'okunyonyola mu buwonvu n'obuko nesoka nkwanjulira aba pal cakes Uganda bali wano bwayise ku bitaala bano nagamba bakola cakes ez'emikolo gyonna gwe kasoba ng'olina mukolo gwonna obapata yonna nga yeetagako cake wekwata aba pal cakes bali bwayise wano era nga bakuga nti bakuleetedde ebikuyambako okukola products nga keki migaati bindaziri byonna ebikuyambako okukola products ezo babikusuubuza babikuleetedde naawe ayagala akamu akamu jangu bagamba nti cake season zebakolera bazideliveringa wonna wooli bagireeta ez'abagole buli kimu bakireeta era ne bakutegeeza nti balina ne Pearl Cake School of Bakery bayigiriza abaana okukola cakes okukola ebindaazi okukola emigaati okukola buli kimu kyonna kyonna kale baga nti gwereeta omwana ayige naawe omukulu tebiriiko myaka tebiriiko kusoma ne bwoba tiwasomerako ddala jangu bakuyigiriza okukola ebintu bino kuba guno omulimu gwa mutwe scaling jangu bakuyigiriza okukola cakes ate olufuluma otandikirawo business ate nga nyangu yakutandika ne bwoba na 5,000 otandika business kale bagamba jangu bakuyigiriza okukola emirimu gino ate era osobola bakubira ku ssimu weeri awo ku logo bakubire obasabe cake bajja delivering awo oba oyagala kusoma ojja osome oyagala okusuubula jangu osobole beba Pearl Cakes Uganda bali wano ku bitaala ebwayise kati tugenda soka tutunulire earth kubanga batugambye nti earth representing omubiri kati navuddeko mu kitabo kino katono ekyenzikiriza ye nono n'obuwangwa enzikiriza ennono n'obuwangwa abeerufu kati mukivamu katono mu kutegeera ensi ate neŋŋendako ewa Nikola Tesla tugamba nti ensi eno erina amaanyi agakifuga ge yayita electromagnetic levitation force era mu kyo ng'agamba nti ensi realm buyinza era singa planet nga bwe bakugamba era nga bw'okirowooza era si kintu ekiri awo sinot an object era n'akugamba nti ensi terina nsonda nga bw'obiwulira kuba lw'ebitabo ebitulaga nti ensi erina ensonda nnya n'ebitabo bwe bityo kati wano ate n'afaanaganira ddala n'omukulu Ssaabataasa Kasiko Mutaasa kye yalaze nti eno ensi nkulu ngo teyina nsonda era mu kitabo kino ekyono n'obuwangwa buli muntu yenna ayina eggwanga kyayina okuba nakyo yagenze maaso n'okulambika ensonga eyo nga ne wano Nikola Tesla bwagenda maaso n'okukola ki n'okugirambika ono ye musomesa siniya wano waabategeevu bokka ayina obuzibu n'okutegeera wano nakugamba vaawo okutegeera kuli option osobola okusalawo okutegeera oba obutategeera bino ebintu ffe tubiteeka mu research netunoonyereza tujje eri abo abayina emyoyo egyagala okutegeera ate naawe nenkusaba byenkusomesezza oba byompuliddeko genda obinoonyerezeeko nga tonnakola komenti za kisiru bona amala okunoonyereza n'ofunamu okutegeera jangu okomentinge nabagamba nze seetaaga bafolowa nze bafolowa neetaaga bayina mitima gyanjovu mbeera ne bafolowa 10 nga bayina emitima gyenjovu okusinga emmese 20.
So nze ebyange abaludde nange mumanyi. So bwamala otulaga ekyo ng'atede mu kitabo kya Ssaabataasa Kasiku Omutaasa ow'enzikiriza oba akulira enzikiriza ey'ennono n'obuwangwa atambuza enjiri y'ennono n'obuwangwa, buli muntu yenna anadda kunona obuwangwa olina okufuna ekitabo kino kikulambike. Olina okufuna omudaali ogw'obuwangwa n'ennono, olina okufuna obukomo obw'obuwangwa n'ennono n'empeta. Ebyo byonna abirina omukulu Ssaabataasa Kasiku Omutaasa. Kinoonye munoonyeko. Kakati bwamala otugamba nti ensi teyina nsonda, najja n'atugamba nti ensi eno kyuma, era n'atugamba nti ensi eno eringa bw'olaba Tesla coil gye yakola, n'agamba nti enjuba n'omwezi bye mulaba biyina ebibi w'amaanyi naye nga biri wireless, era mu kyo n'agamba nti waliwo kye bayita electromagnetic field, gwe gyewandibadde oyita nga ether. Waliwo kye bayita lither ne ether, byawukana. Ether, lither gwe mubiri oguddiridde firmament, kati eno ether ge maanyi agakolebwa ge bayita electromagnetic levitation. Kakati namala nakugamba nti byolaba byonna ebisuspending bye bakugamba nti ezo planets, ezo si planets, wabula akugambe nti ezo munyenye, naye ng'ekiziyamba okulengejja n'okubeera awo atugambe kye bayita electromagnetic levitation. Wabula namala natugamba nti waliwo n'emmunyenye endala nga zo ziri attached ku firmament tezivaako, era kyova olaba buli mwaka ku mwaka ogiraba eri awo tevaawo, ze zimu ku munyenye ziri attached ku firmament. Kati wano namala natugamba nti kye bayita gravity tekiriiyo. Ebintu byonna ku nsi n'ebiri mu bbanga atmosphere gye tusobola okulabako byonna bifugibwa era biriwo lwa electromagnetic levitation, wabula si gravitational force. Era wano agenda maaso n'okutugamba nti ekintu kyonna ku nsi okubeerawo kyetaaga electromagnetic force so si gravity. Era wano watugambira nti emmunyenye ezisinga obungi ze mulaba zonna zihanginga ku firmament. Era namana natugamba nti olulimi lw'ensi eno kwetambulira si lulimi nga ndala zonna, wabula olulimi aluise frequency. Era n'agamba nti olulimi luno terurespondinga ku byoyagala your wants, tebirespondinga ku byoyayanira aa. Olulimi luno agamba lurespondinga ku vibration yo, buli lwo vibratinga frequency eri kwesinziira okurespondinga to your reactions. Kati ndoza ntandisa okuteeka kuba njagala kusooka kukulaga bwa mubiri bwa nsi kwoli tudde mu bw'omwoyo. Kakati tuddako wano emabega kuba nagali nakoze okunoonyereza nga kugaziimu ku mulundi guno, wabula ne nkujjukiza omukulu Ssaalongo Omulongo Kato musawo wa kinnansi wa nnono, era nga kutegeeza gw'asumbibwa mu mbeera zonna, bizinesi zifa, buli kyokwatako kifa, komyawo omwagalwa, ng'olina ebikutawaanya bingi byesobola kwogera no nembimalayo. Mwe mumanyi okusoomoozebwa kwe muli eyo. Weekwate Ssaalongo Omulongo Kato, n'agamba ekyenjawulo ky'alina. Bw'ojja ne bakubuulira ebigenda okuyamba okuva mu kizibu ky'olimu akugaya ebyo bigulo bimuteerewo, naye tagenda kukusaba yadde ekikumi. Gwe bw'ona ajja n'ekizibu kyo nekikolebwako n'omaana ogenda n'olaba nga kiteredde, ojja kukomawo osiime. Kale akutegeeza mukubire ku 0750 96 97 96. Mukubireko kati ennamba yiwe eri awo ku logo mube nga mutambulira wamu. Kati n'enzija fenna kye bayita okufa, buli muntu yenna ku nsi kuno atya kye bayita okufa, era buli omu yeebuuza musomesa ki ekituukawo bwe tufa. Naye nga atandise nange otegedde gye nvudde, nkugambye tuyina obw'omubiri obwo nga buli presenting bwa planet earth oba ensi kwe tuli, tuyina obw'omwoyo obwo njuba ye representing obw'omwoyo, tuyina mind eyo nga mwezi gwe guli presentinga mind. Kati tujja abantu abasinga ffenna we have experienced death lwakuba temukigoberera, buli lwewebaka omwoyo gwe ne gufuluma omubiri kyekifaananyi ky'okufa kyennyini. Omwoyo gwe ne gupaala ne gugenda naye ng'omubiri gusigadde, kuba nagambye omwoyo ekigukonekitinga ku mubiri kye bayita mind, ekiyamba omubiri okutegeera eby'omwoyo kye bayita mind. Mind kyekifo ebirowoozo ebifuukira ebigambo, ebigambo ne bifuuka ebifaananyi mu mutwe gwo.
ye mind. Mind ye kuziba kuroni yogundi ze nagambi kumine biri. Ezifurumia fluid yeyo. Iringa masanyalaze impulses. Ezirikiriza mind. Nebange kulano mubiri. Neguo moyo guborede mukuru. Kati buliro weba kumoyo negutambula. Oba otandisa okuloza kibayita okufa. Ekifaananyi ky'okufa kifaana bwe kityo. Kuba gw'omubiri guba guzikidde naye nga mind ne solo weebiri kuba byo biri celestial tebifa. Era biba biraba buli kimu ekigenda maaso ng'ofudde. Nga bw'oba weebase mu kirooto n'otayaya n'ogenda ng'omubiri gusigadde. Ne mukufa bw'obeera nti omubiri gwo gukuvaako ne guziikibwa naye ng'omwoyo gusigaddewo ne mind yaagwo. Kati byengendo kuwa bino ebisookerwako nabigidde ddala mu emerald oba emerald tabs. Zigamba zitya? Zigamba nti omuntu bw'afa omwoyo gugenda maaso n'okuyita mu review ennaku 21 ng'omwoyo gwo guyita mu review. Emyoyo gyaffe gyonna gigenda maaso n'okwawukana n'omubiri gw'ensi singa omubiri guba gufunye obuzibu bwonna ne gutendewalirwa nga tegukyasobola kukola. Kati wano omwoyo olufuluma omubiri gwo omwoyo guyita mu kye bayita spiritual review okumala ennaku 21. Kati kino bo wano bakitaminganga incarnation cycle nti omwoyo guno gujja kufuluma. Bwe gufuluma gugende mu spiritual review ennaku 21 wabula gujja kutwalibwa mu kye bayita instinctively gravitative brilliant light. Ono kyatamiza wamu n'akiyita incarnation cycle. Akaseera kano konna nga riveni ennaku 21 omwoyo gwo gugiyitamu wabeerawo elevation ezigenda maaso n'okw accumulatinga mu kama wakati mugwebina okusalawo na biki byoyingiridde ebipya byobadde tomanyi kubanga obadde mu bwa mubiri. Era bagamba nti emyoyo bwe giyingira cycle eya reincarnation oba reconnect wabeerawo kye bayita ultimate force eno ng'ejjirako obuyinza obwa consciousness obuva eri omutonzi yennyini obujja ne butuula ku mwoyo gwo okusobola okuddamu okufuna amaanyi aga incarnatinga omulundi omulala nate bwe banaaba baguzza mu kkubo lya bulamu. Biri mu emerald tabs. Omwoyo gwo nga muli mu nnaku ziri 21 eza review guyisibwa mu kye bayita incarnation cycle. Ne baleeta amaanyi agali incarnation aba agajjudde kama ne bagaleeta mu maaso g'omwoyo guno gugende mu maaso n'okukola choice. Wabula mu mbeera bw'eti waliwo era ultimate force of consciousness evira eddala eri creator ekwata omwoyo guno neguliza bujja okusobola okweteekerateekera obulamu obw'ekkubo ly'obulamu eryokubiri omwoyo guno mwe guba gugenda okulaga. Bino si byange bya emerald tabs wabula ng'era mbijjadala ne mu kitabo ekyenzikiriza ey'ennono y'obuwangwa eyaberufu era nga etwalibwa omukulu ayitibwa Sabataasa Kasiko Mutaasa. Buli kimu kino yakiwandiikako dda nga tamanyi nti waliwo ne kye bayita emerald tabs naye nga yagamba obubaka bwamukkangako okuva ku bajjajjaabe okuva ku mizimu n'omusambo okuva eri Mukasa okuva eri Kabaka Bulamu nga bimukkako mu lusozi era yaweebwa n'obubonero obw'obulamu bwe nja okubalaga. So nasinzidde ku kitabo ky'enzikiriza y'ennono n'obuwangwa mubadde mugamba ennono n'obuwangwa tezirina bitabo ebitabo webiri. Kino kitabo kyanzikiriza y'ennono n'obuwangwa kijjudde essaala z'olina okusaba n'ogaggawala z'olina okusaba obulwadde n'obuwona z'olina okusaba emizimu ne giva ewaka y'olina okusaba ebitambo ne bita abantu ekitabo ky'ennono n'obuwangwa ekyabajjajja kyabbeeyi era olina kubanga okkiriza ddala mu kikyoli ng'okkiriza okubeera omuddugavu ng'okkiriza obuwangwa bwo n'ennono okusobola okugula ekitabo kino kuba kyabbeeyi. Kiriko omudaali ogw'ennono n'obuwangwa ogw'abajjajjaabo kiriko obukomo obuwangiddwa obw'emikisa obw'abajjajjaabo n'empeta era nga Sabataasa w'ensi eno Kasiko Mutaasa akulira enzikiriza eno era atambuza enjiri eno
Eye nono n'obuwangwa obujjajja obwasooka buli muntu yenna ng'oli Muganda, oli Munyoro, oli Musogo, oli Mukiga, kyonna ky'oli wandibadde n'ekitabo kino kuba kiri mu nnimi ezisinga obungi ez'abaddugavu. Nakisomye ne nkola okunoonyereza ku bulamu era nga bwe nkikompeyalinga ku Emirate Tabs, bwe nkikompeyalinga ku Gagamesh, bwe nkikompeyalinga ku Egyptian Tabs, gatako ne Sumerian Tabs. Amazima ng'ogambira ddala omwami ono yaliyo naye ng'ate ye yafuna obubaka okuva eri Mukasa, yafuna obubaka okuva eri miwe gy'abajjajja be ne bumukkirako n'awandiika byonna bye yawandiika n'essaala zonna eziri muno. Kusaba ekitabo kino kya bbeeyi naye kinoonya obeere nakyo. Ennaku abiri mu lumu tuzirabye, olwo tutuuse ku ultimate force eya consciousness esindikibwa omutonzi eri omwoyo guno gugende maaso n'okuyingizibwa mu kkubo epya eriteekeddwateekeddwa omwoyo guno gulinkanitinge mu bulamu obupya. Kati ennaku ezo abiri mu olumu omwoyo guno nga guteekebwateekebwa we gwerabizibwa byonna biguyiseko mu bulamu bwe bugubaddemu. Naye olw'okuba nti waliwo abantu abalina kanero nerves ziri zennagambye 12 ez'obwongo eziproducinga amazzi agaliisa mind, bayina ez'amaanyi. Mu kuba nti bayina ez'amaanyi zisobola okuyingizibwamu omwoyo, mind bw'ekonnectinga kano nerves ezo ne zigifiidinga bulungi, omuntu n'oba nga zisobola okukalinga memories, n'oba nga olina ebifo by'oyingiramu ng'olaba wabibeeramu. Naye nga tekirina kuteekebwateekebwa bwe kityo, naye mulimu abantu abamu abajja nga kano nerves ezo z'amaanyi nnyo mu kuliikiriza mind, ne baba nga bafuna visions ez'obulamu bwabwe obwayita. Abamu oloota ng'ottibwa, amazima gali nti oba waliko mu bulamu obwo era n'ofa mu mbeera eyo nga gy'oloose ng'ottibwa. Abamu oloota ng'ofudde n'okuzika bakuzika, yes kiba kyaliwo. Kano nerves ezo z'amaanyi tezirikiriza mind, mind n'ejjukira obulamu bwe zeebeeramu. Era bw'otuna abantu abamanyi okukola meditation obulungi abalina spiritual power nga boolaba omwami ono Ssaabataasa Kasiko Mutaasa akulira enzikiriza eno n'obuwangwa eyaberufu ffenna mwe tugwa, ffenna mwe tugwa ng'abaddugavu, asobola okukuyisa mu meditation n'akulaga omwoyo gw'obulamu bwe guzze gubeeramu obutali buno ate bw'olimu kati, n'akuvunulira ebirooto ebyo. So emyoyo they are celestial entities ezitafa, omwoyo ne mind tebifa. Omubiri gwo gufa ne babiddamu ne babiteekateeka buto ne babiwa omubiri omulala okusinziira ku Emirate Tabs, kuba ngenda kuwa definition y'okufa ekituukawo ng'omaze okufa, ate ng'eno ya Book of Enoch. Kati leero ndi ku Emirate Tabs era nga ndine ku kitabo kya Ssaabataasa Kasiko Mutaasa engeri gye banyonnyolamu okufa kyekibaawo ng'omaze okufa, naye ate ngenda kuleetera kyekibaawo ng'omaze okufa engeri Book of Enoch gy'ebinyonnyolamu omwo nga ngaseeko ne Hinduism banyonnyola batya singa oba omaze okufa bo banyonnyola batya. Ebyo njabi ga tabiri mu episode yaffe egenda okuddako, ne episode ya leero ndi mu kuinterpretinga Emirate Tabs gattako n'ekitabo eky'omukulu Ssaabataasa Kasiko Mutaasa eky'enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono eya buli muddugavu. Eno yenzikiriza gye tulina okusinza bulijjo. Mumbuuza musomesa tusinze ki? Musomesa waliyo ebitabo ebyenoona obuwangwa? Ekitabo kikyali kimu bwe kiti ekyonoona obuwangwa, ekyenzikiriza enoona obuwangwa kye kino kya bbeeyi nga bwe nkugambye. Mu bitabo byonna ebyenzikiriza kye kisinga ebbeeyi kuba obuwangwa bwaffe bwa bbeeyi. Ssaabataasa Kasiko Mutaasa ye yakkibwako obubaka bwonna obuli mu kitabo kino. Buli agala okudda ku nnono n'obuwangwa n'enzikiriza ey'abajjajjaabo, buli agala okudda ku nzikiriza y'abajjajjaabo n'erinnya eryakutuumibwa eryo ly'oyitaba, noonya ekitabo kino. Noonya omwami gwe bayita Ssaabataasa Kasiko Mutaasa. Kati temulina kye mumanja, temulina kye mumanja, temulina kye mumanja. Kati omwoyo tumaze okulaba conscious ennene ey'obwakatonda ya creator emaze okujja etandise ogula ngamya mu kkubo erya incantation ey'okubiri, bwe guba ng'omwoyo ogwo gubadde mulundi gwagwo ogusoose okufa oba omubiri gwagwo okufa. Kuba nakugamba nti abakyala buli omusajja lw'ofulumya ettondo, ettondo eryo ne liyingira omukyala ne libeera conceived,
omukyalo uvunanyizwa okukuza mubiri omubiri guli olufuluma baba amaze dde okuselectinga omwoyo ne gujja guyingira era awo nankunyonnyoddewo kati wano baddira omwoyo ne bagukontractinga mu kintu ekyandibadde nga Paul wano we bagenda maaso n'okugusisinkanya ebintu byonna bye gwayitamu mu physical realm kino nikibaawo ng'omuntu waakafa bwoti katugeze obadde mulwadde ng'oli ku kitanda ofa abantu ababa bakuliraanye bakuwulira ng'oyogera amannya g'abantu abaafedda naye ng'amannya ago gonna g'oyogera gaba g'abantu abaali bakuliraanye ebiseera ebisinga obungi taata oba aba yafa osooka kuyita taata oba maama nga yafa oba muganda we oba mukwano gwennyo kati kino kituufu nnyo omubiri guno nga gugenda okufa emyoyo egisooka okutuukako gy'emyoyo gy'abantu abaafa b'omanyi kyova olaba omuntu aba agenda okufa aba n'obukkakkamu obw'amaanyi ne comfortability ey'amaanyi nti ebintu by'abaalaba bibeera bya bulijjo gy'ali n'abantu b'abaalaba babeera common gy'ali ne bamuleetera okufiringa comfortable n'atafuna kikangabwa na kutya kufa atandika okulaba maama we atandika okulaba taata we oba muganda gwe eryagala nnyo yafa kati n'afuna comfortability eyo kati kibagezaako okunnyonnyera wano nti omuntu ng'omwoyo gunaatera okwawukana n'omubiri omwoyo guno obutagukanga nnyo nga gujja mu spiritual realm abantu abagwaniriza beebo omuge ono ali mu kufa baaba amanyi era abaali mikwano gye egya ddala kino kigenda maaso n'okukola kye bayita convection notions gattako ne kye bayise heaven and half bino ne bigenda maaso n'okukuyamba obutafuna kikangabwa ky'amaanyi bw'oba odipaatinga mu mubiri gwo kwegamba ofuna comfort from the people you know ababa baakuvaako be bakusookako ne bakuwa comfort olwo bakutwala mu nnaku ziri 21 awo wonna omwoyo gwo guba tegunnaba na kutegeera nti gw'omwoyo guba gutegedde ne mind naye omubiri gwo gwo guba tegunnategeera kuba gwejjukira wali omubiri gugenda guli mu bulumi bwe guba taba bulumi embeera yonna gy'olimu abo abakwaniriza era abakuli okumpi bawulira ng'oyita amannya gaabwe omanyi ekitundu ky'omubiri ekisooka ku muntu bw'omuntu olufa ate obwongo bwo busigala bulamu okumala eddakiika eziwera omubiri guba gufudde naye ng'obwongo bulaba era buwulira paka nabo obudde bwawe bugwayo nabwo ne buzikirira ddala kuba ekintu ekisooka okufa ku muntu gwe mutima era kyova olaba banoonyereza nkuba ya mutima na misuwa obusimu kasibawula nga omutima tegukyakuba n'obusimu tebukyagira ne bakonfaminga nti oli mufu nebwa obwongo ebiseera ebisinga obungi buba tebunnafa era bw'ojja n'otemako omutwe jambiya bwetu n'omutemako omutwe omutwe oguga wali gusobola okwogera gusobola okwogera guyinza okumanya eddakiika 2 nga amaaso geetuula galaba bulungi n'okwogera gwogera neguma ne guzikira kuba obwongo kyekintu ekisembayo okufa ku mubiri naye ate era kyekintu ekisooka okutondebwa ku mubiri so kati bamaze okukwaniriza ovudde mu mubiri nkutwala mu nnaku ziri 21 kati bano abakwaniriza be bayita ba guardians ekibayisa ba guardians kuba abasinga obungi kwabo abakwaniriza bonna oba obamanyi bonna ba guardians bano oba obamanyi ne nkujukiza tutambula ne Sharif Electronics Sharif Electronics bakuleetera cameras security cameras osobola okugenda maaso n'okugula obutini n'ennene eza sola ezikwata ekiro teeka ku business yo teeka ewaka wo teeka ku famu yo ate nga bagamba nti buli kimu oba okirabira ku ssimu yo niba ogenda emitala w'amayanja ebisigadde eka byonna oba obirabira ku ssimu yo ate nga bakuleetedde ebyamasanyalaze eby'omulembe ku bbeeyi ya Chinatown ate ne bakugamba nti amataala wayezi wayalinga ebyo byonna masimu laptops buli kimu byonna software ya kompyuta babikuleetedde kale bakugamba nti beekwate aba Sharif Electronics enamba yaabwe erikologaawo bakubire ku byamasanyalaze camera security systems gattako segundi electricity backups converters bazina solar systems bazina ennungi gattako ne generators ennungi kale beekwate aba Sharif Electronics bagende maaso n'okubanga bakuwa ebintu ku bbeeyi eya Chinatown kaakati tulina kye bayita quantum theorists oba ba quantum theorists bano baba ba meticulous oba zino meticulous records ezigenda maaso n'okuyitibwa quantum theories era zino nga bagenda maaso n'ozikozesa nga spiritual mediums ogenda maaso n'okureferinga ku akashic records
inti kati obwongo bwo oba mwali mukiwuliddeko eno yantu omuntu wabaana atera okufa afuna flashback ey'obulamu bwe bwonna neyeraba ngaali mu moments ezennungi embi buli kimu kijja mu maaso ge ng'ali mu moments ezo ng'anaatera okufa kati ekyo kibayise Akashic Records kati ezo zonna zikwatibwa ne bazikuyisaamu naye ggwe oyinza okitwala nti baba bazikuyisaamu naye amazima kiba meticulous oba ziba meticulous records nga bagenda kukola kye bayita quantum theories nti buli ky'oyitamu ky'obadde mu bulamu obwo kiba ng'ekiri erased ekitagenda kudda kuba bagenda kuteekateeka okulinkanitinga ate mu bulamu obulala gye batakwetaaga kujjukira bulamu buli kati buli moment yonna eri strong mu bulamu obwo gy'oyiseemu mu bulamu buno bw'olina nga tonnafa bagiyita Akashic Record eyo bagikwata ne bagikulaga wano ng'obulamu bwo bugenda naye buli ky'olaba ng'obulamu bwo bugenda oba tolina kuddamu kukijjukira quantum theory oba togenda kuddamu kukijjukira kati bagenda maaso n'okuyisamu strong memories z'oyiseemu eziza okuba ez'amaanyi nti bw'olinkanitinga n'odda mu bulamu obulala oyinza okuzijjukira zebakwata ezo oba ze zijja mu mind yo ne zitandika okuyitamu naye nga bwe bazisiimuula webasimula kyovala nagambye nti omuntu agenda mu kifo nga takibeeranga mwabula nga yerabanga akijjukira muli bantu banjawulo nti kanio nerves zammwe 12 ez'obwongo z'amaanyi nnyo nti ekirungo kiri ekirikiriza mind mufulumya ky'amaanyi nekisobola okujjukiza ebyaliwo mu bulamu obwo obwasooka nga tonnayingira buno nagambye guno omulamwa gwa leero gw'abagezi emmese yitawo buyisi atategeera yitawo buyisi don't comment yitawo buyisi don't even follow don't subscribe atategeera yitawo buyisi njagala abakkiriza obuwangwa bwabwe akkiriza nti oli muganda akkiriza nti oli munyola akkiriza nti oli muteesa gwakkiririza mu buwangwa bwo kati ekitabo kino kibikuleetedde nga bwe mbikunnyonnyola byonna ekitabo ekya Ssaabataasa Kasiko Mutaasa akulira enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono eyabeerufu enzikiriza yaffe weeri abasajja baali baagitukweka ekitabo kiiki nessaala zonna ezabajjajjaffe zonna mweziri eziwonya ezikola ebyamagero tuzuukuke bannange munoonye Ssaabataasa Kasiko Mutaasa mu munoonye enzikiriza weeri enzikiriza eri documented mu kitabo kino eri documented mu kitabo kino buli kimu nga bwe nkibalaga kyendi mu kusoma nga Seko Emerald Tabs mbigase wamu ngene maso n'okunyonyola kyekituuka ku bulamu obwo ng'omaze okufa kati gwe lwaki todda ku nzikiriza y'abajjajjaabo toyina kwata bibayibo toyina kwata ebyo bitabo by'okwata ekitabo kiikino ekyenzikiriza yo ey'obuwanga neno n'obuvu n'obuddobo omanye lwaki erinnya eryo baali kutuuma lwaki watuumibwa ntuumu ki kwe baakuteeka kikyosaba ne weegubako ebitambo kikyosaba ne weegubako emikisa emibi kikyosaba ne weggyako amasitaani biri mu kitabo kino byonna biri documented ekitabo ky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono eyabeerufu ey'obuwangwa bwaffe obw'abajjajjaffe buli omu anoonye Ssaabataasa Mutaasa Ssaabataasa Mutaasa nsi Kasiko Mutaasa kati mugenda kumbuuza ebibuuzo musomesa ennamba ye munkwate bulungi ekitabo kyo kya bbeeyi kati bali mu kwereezinga by'otalina kuddamu kujjukira singa oba omaze okuyisibwa mu review ey'ennaku 21 olwo bakuteekereteekere reincarnation obulamu obulala wano eno gundi yonna ng'omaze ogiyitamu okyali mubiri gwo obadde bakulaze moments zonna okujjako abantu abatafuna kino be bantu abeewadde obutwa be bantu abeetuze ye bantu abafudde accident kati ate abo ki ekibatuukako waliwo kye bayita ennaku 4 ez'okufa 40 days of death kuba okufaako ife wano mu bulamu obw'omubiri tetusobola kutegeera naye mu bulamu obw'omwoyo bo aba bumanyi nti oyo alyetuga oyo alyetta oyo alifa accident alifa ekikutuko ali abika omutima ajafuna cardiac arrest kati bo bulamu obw'omwoyo bo baba bamanyi kati balabanga oyingidde ennaku ezaana otuuke ku bulamu bwo obw'okufa obw'ekikangabwa batandika okkwyisa mu bulamu bwo era ekyovaolaba abantu abasinga ongi bagamba abadde yeeyisa bw'ati nga takyategeerekeka nga kumbe yali yayingira ennaku 21 ziri kati ogenda okwekola kyonna kye weekola ng'olwedde bino byonna bye nkugamba omaze obbiyitamu
In fact, omuntu yenna ali mu spiritual world oba asomye spiritual world asobola okutegeera nti buno obubonero obuntu kwako naatera okufa. Asobola okutunuulira omuntu nagamba omuntu oyo enneeyisa gye yeeyisa anaatera okufa, era n'abagamba gundi oyo bbanga tunaagenda kufeera n'afa, kuba yaba amaze okusoma obulamu obw'omwoyo. Kati ebyo byonna bubona ekikwerabira anaatera okufa, bubona ekikwerabira nti ojja kufa, genda oyingire enzikiriza y'abajjajja b'entuufu ey'obuwangwa n'ennono, genda ofune ekitabo ky'obuwangwa n'ennono ky'oyina okusoma, ebyo byonna obimanye. Katonda woyina muyita mu lulimi lwo, oyina muyita mu lulimi lw'abatakita aba abana ne bajjajja abo, so si nnimi ndala. Bayibo yo, Kurani yo yeeno, ekitabo ky'obuwangwa n'ennono, Bayibo yo yeeno. Buli omu yenna genda ofune Bayibo yeeno, genda okwate Bayibo ey'obuwangwa n'ennono. Ndowoozaawo ntegerese kuba mbadde mujja kumbuuza kati ate abeetuga bo bage no, buli muntu yenna enakwana aziyita mu ezo eza review, kuba mu bulamu obw'omwoyo baba baamanya dda kiki kyeggamba nti omuntu tobeera successful mu bwamubiri, osooka kubeera successful mu bw'omwoyo. Ekituzza ku buwangwa n'ennono okutereeza emyoyo gyaffe n'obulamu bwaffe obw'omwoyo, kubanga w'otegerera obulamu bwo obw'omwoyo ng'ogenze mu buwangwa n'ennono mu nzikiriza y'abajjajjaabo, baabiteekateeka biibino biwandiike weebiri. Ffenna tulina okuddayo twetukuze mu myoyo nga tuyita mu buwangwa n'ennono, si mu buwangwa bwe tutamanyi. Mwena temumanyi lwaki omuntu omweru baamuyita muzungu, omuganda oba omukyoli oba omusoga baali bagezi? Ekyo ekigambo kiggwayo muzunzi. Buli lw'osinza omuwalabu oba omuzungu oli mu kuzunga buzunzi. Olina kudda kunono n'otuuza omwoyo gwo n'otandika okunoonya emyoyo gy'abajjajjaabo gye baakutuuma, kuba okutuuma erinnya kitegeeza kutuuma, kugattako. Olina okunoonya wa we baakugattirako balyoke bakuwe erinnya, olyoke olinnyeko ku ntuumu erinnya. Ffenna bwe tuli tunoonye Ssaabataasa nsi, Ssaabataasa kasiko mutaasa, Ssaabataasa kasiko mutaasa, osogenda ku TikTok osogenda nze mujja kunnoonya. Kati omwoyo gumaze okufuna guidance, gumaze okufuna guidance, sharinga gundi eno etambule. Kati guva mu mikono gy'aba guardians, guyingira kye bayita guides, era wano gugenda maaso n'okufuna okwanirizibwa ne baguyisa mu kye bayita passing. Ekigambo kye bayita passing kwe crossing okuva mu bulamu obw'omubiri bw'obaddemu, byonna by'obaddeyo by'okoze na buli kimu, kasita otandika okuyingira kye bayita passing, byonna ogenda obireka mabega wano omwoyo ne gujja nga tegulina kye gukyajjukira. N'eki nga kaabe maama waakuzaala tokyamujjukira, nga kaabe baganda bwe waleka ku nsi tokyabajjukira, olwo omaze okusoma kye bayita passing. Kino kigenda maaso n'okunnyonnyola ku bantu bangi ababa batufuddeko, abagenze maaso n'okulwala ennyo ne batuuka ku mugo gw'entaana, bagenda maaso n'okubanga waliwo faces ze babadde bamanyi nga tebakyazimanyi. Omuntu alwadde ennyo n'atuuka ku mugo gw'entaana n'adda, kuba waliwo abantu abatuuka n'emagombe naye omwoyo ne baguwandula ne gudda mu mubiri gwo. Omuntu oyo ebiso ebisinga bwadda asobola okubeera ne brain damage, kuba mind yo buli lweyawukana ne brain, buli lweyawukana n'obwongo ne carnal nerves ziri 12 nedda, si kyangu kwadijastingirawo. Era omuntu oyo asobola okubeera nga zolo, asobola otandika okwogera ebitakwatagana, bamulaga maama wagamba oyo si ye maama wange, kuba agenze n'ayitako mu passing good preparation eri, laba ate bamuwandula nadda mu mubiri gwe. Kimutwalira ebbanga okuddamu okwadijastinga, nga bw'olaba omwana eyakava mu maama we nga yakazaalibwa bw'ati ng'omwoyo gwakamwambala, aba talina ky'amanyi paka nga mind emaze okukwatagana n'obwongo, nga ne carnal nerves 12 zigenze zikula ekimala ne bitandika okwasembulinga ne bikwatagana. Embeera bw'eti okusinziira ku Emily Tabs, bino si byange, okusinziira ku Emily Tabs n'okusinziira ku kitabo ekya Ssaabataasa kasiko mutaasa, omukulembeze w'eddiini y'obuwangwa n'ennono enzikiriza eyaffe eyabajjajja kaasangwa,
okunonyereza kuno jena kuje nengugatako ebya Emily Tabs nembanga nsobola okutuula wano olwaliro nembanga nkuweereza. Nagambye cakes zikolebwa aba pal cakes bakoleza emikolo gyonna mbaga kwanjula kuhingira birthday parties kugulawo nyumba anniversaries byonna gwekasoba n'omukolo nga gwetaako cake gwebakubira simu eryawo ku logo nga badelivalinga wonna woli bakugamba nti balina n'essomero erya Pearl School of Bakery muleete abaana basome emirimu gy'omumutwe kuba ofuluma otandika business 2,000 ng'otandika kukola keeki ng'osuubiza abantu muleete abaana basome nammwe abantu abakulu tekiriko myaka n'oba oyina emyaka 10 jangu osome tebiriiko mbwate na simanya saasoma gw'oba tewasoma yadde nga tewayingira DP1 gwe jangu bakuyigiriza okukola keeki guli mulimu gwa mutwe tegwetaaga kukusoma ataasoma neyasoma mugende mu Pearl Cakes bali bwayise musome muyige emirimu gino egy'omumutwe buli omu abeeko katunda buli omu abeeko akamuyamba okuyingiza ekikumi beba Pearl Cakes bakubire ku namba eyo giraba okulogo bakubire kati bekwate subscribing ku YouTube channel yange gwali mukundaba lwaki olaba amagezi gano gonna n'ogafunira obwerere n'okusubscribing ne kukulema genda ku TikTok channel yange ofollowing tweyagalize subscribe following subscribe following liking so bino byonna nga biwedde bagena maso n'okusindika eri kebayise relative of light owooluganda ow'ekitangaala eyo yenjuba kubanga enjuba yeekuuma emyoyo emyoyo egyo okubeera mu dimension eyokusatu oba spiritual realm gibeereyo lw'amaanyi ga njuba kubanga omwoyo yenjuba era enjuba yeeriikiriza emyoyo egyo okubanga tegifa mayindi okubeerayo nga tefa mwezi era omwezi ogwo gwe gukuma mayindi ezo nga tezifa kati olwo bakusindika ku kyebayise relative of light olwo maze okwerabira byonna byoyise mu bulamu bw'ensi eno olwo bakusindise ku relative of light basobole okumoldinga omwoyo gwo gube nga tegukyalina kyegujjukira olwo bakutandike okuteekateeka okuteeka mu kkubo ery'okudda mu bulamu nate oba okudda mu kuteeka mu mubiri omulala nate kati oba singa obujo bagamba musomesa okukunonyeza nga kututabudde kati nno bitabula eyakuwandikira bayibuli ate era yawandika n'ekitabo kya masitaani so si masitaani kati mu mwaka gwa 1858 King James ng'amaze okutaputa bayibuli akoze King James Version yafuna abantu bangi abaali bava mu Africa nga bamuloopera ku nzikiriza ezaali mu Africa ez'enjawulo era nga bamugamba nti waliwo ebyamagero n'ebirabo byonna ebyali bikolebwa mu nzikiriza ezaasangibwa mu Africa traditional enzikiriza zeerekeza ez'obuwangwa n'ennono b'abazungu zebaatuuma witchcraft era zebaatuuma sitaani olw'okuba nti bazizuula nti z'amaanyi okusinga bino ebyabwe ebyebyowusa bye baatukolera King James kye yakola yayagala akakasiza eddala enzikiriza zino ez'abafirika zirimu amaanyi n'awandiika ekitabo kye bayita demonology the birth of witchcraft n'atandika okunoonyereza ku nzikiriza za Africa era n'atuma abantu bangi mu Africa nga bagenda babba ebyobuwangwa byaffe nga babba lubaale babba emisange babba emisambo babba emizimu babba amayembe ebyo byonna n'abitwala e Bungereza n'abba abantu baffe kuno ab'ennono n'abatwala ne batandika okusinza okusamira ebintu biri asobole okulaba amaanyi era yawandiika ekitabo ng'akakasa nti amazima gali nti bino bye nawandiika mu King James Bible oba ebiri mu Bible byabwewusa Katonda omutuufu ali mu Africa ali mu African traditions era buli muntu yenna osoogenda ku Google noonoonyereza ekitabo ekyo bakiyita demonology the birth of witchcraft ojja kusoma otegeere kino ng'amaze okuwandika Bible kino akiwandika 1589 alaga abazungu nti abange true religion enzikiriza entuufu erimu Africa erimu African tradition abazungu kye baakola kwe kutukweka ekitabo ekyo ne bakikwekera ddala ne bakijja ku maapu y'ensi ekya King James ekyokubiri ng'amaze okudda mu Bible ekikakasa nti yali amaze okukizuula nti African traditions zaali z'amaanyi okusinga bo bye balirejja nti Katonda Yesu simanya biki gy'oli abalamu wano omu ku bakatikisi avaayo ne yesuula mu jjuluma ekitabo ekyo n'akibbayo n'akiteeka ku mutimbagano kwekiri demonology ekikakasa amaanyi g'obuwanga bw'omuddugavu nti businga ddala bye baabaleetera bye baabaguza ebyo yesu ataliiyo ate ng'oli yali esus okuva mu bafulani arabs yesuwa aviira ddala mu bafulani arabs
musajja mudugavu teyali mwana wa Katonda, yawasa n'okuzaala n'azaala abaana, yayina baganda b'omuli James n'abala bangi nnyo, kati bo ne babifulafula ne bakulimba. Kati King James nga amaze okusindika ba emissaries abaali bawera mu Africa ne bamukunganyiza African tradition, bena ne babimuleetera ne bamuleetera n'abakongozi ne bamukolera abo ebintu ng'alaba, ne batambulira mu muliro ne basamira ne bali omu ne bakola ki. Yamala n'awandiika ekitabo ekyali kikakasa nti African tradition is the true religion, not Jesus oyo wabo owa sitaani, not ono we Saudi Arabia, not who wabula n'agamba nti the true religion, the true tradition, the true path to God, to conscious jibaita God, yali African tradition. Kitabo kiramba yakiwandiika obujulizi bwonna webuli bakiyita demonology. Kati gwe bali eno bakubuzaabuziza, naye enzikiriza yaffe weeri? Lulimu alimu gamba nti teyina biwandiiko. Kati ebiwandiiko biibino weebiri ebikunyweza mu nzikiriza eno n'obuwangwa eyabajjajjaabo, by'olina okumanya ku bikaabyo, by'olina okumanya ku kikaakyo, by'olina okumanya kunyira eby'omutuba. Bajjajjaabo bakuyamba ddi? Kabaka Bulamu yaani, Muwanga yaani, Rubowa yaani, Bamuyana yaani, byonna birimu. Noosaala ki z'olina okusaba ez'obuwangwa eziyinza okujja mu buzibu, obulwadde ennono, byonna birimu. Bagundi ng'obudde bukyali, yo conscious omwoyo gwo oyina gulwanirira kati nga gukyali mu mubiri, togenda gulwanira nga gufulumya omubiri. You can only understand the conscious of God ng'ogenze maaso n'okukkiriza mu bajjajjaabo bebaasinza. Wabula si Omuwarabu n'Omuzungu bye yakuleetera ano mu gy'olukumi olunaana. Ebyo tebirina bwe bikwatirako, genda onoonye bakitaaba abana, your forefathers. Ekikulungamya kiikino ekitabo weekiri, yadde kya bbeeyi, sonda kikumi ku kikumi okifune, odde ku nnono entuufu. Nkukakasa, you will see the conscience of God. Eyo nvuddeyo ewa Kabaka James kuba ye yafa amaze okwetukuza nga n'okuwandiika awandiise the true tradition, the true God, the true enzikiriza entuufu mu nsi, buli muntu gy'alina okukkiriza yali African tradition. Era tubeeraawo gwe omuddugavu n'olowooza nti Omuzungu yalina okukulembera mu kunoonya the conscience of God. Aa, gwe omuddugavu gwalina okukulembera Omuzungu mu kunoonya conscience of God, so not the vice versa. Abaddugavu ffe bannambemu buli kimu mu civilization, mu buli kimu. Nagamba genda ng'oyita mu content wange ku YouTube, nakulaga omuddugavu yasooka okukola emmotoka, nakulaga omuddugavu bakinize yasooka okukola emmundu, nakulaga omuddugavu omukyali yasooka okukola rocket ng'agikolera Russia. Buli kimu kitambulira ku muddugavu. Gwe tunula ebyafaayo by'ensi eno, tunula pyramids, tunula sphinx, tunuulira omugga Nile, tunula buli kimu, buli kyamagero kirimu Africa. Fa abalina okukulemberamu abantu abo mu kumanya the conscience of God, so si the vice versa, mbu fa abayi ate mbu Omuwarabu n'Omuzungu balina otukulemberamu. Nedda, fa abalina obakulemberamu abo bonna, batuwulirako obujja, bayagadde okutta resi yaffe bagijje ku nsi bagimaleko bafuuke ffe n'ekyalema. Omuddugavu ozaala Omuzungu, Omuzungu tasobola kuzaala muddugavu. Ne bwe weegatta n'Omuzungu ne muzaala omwana, era as genes generation ye esinga kuba ya muddugavu ne kale ogiraba. Tuli baamaanyi mu musaayi, mu mubiri, mu ndowooza, mu bwongo okusinga abantu abo. Mwejeemu era mwenna abantu bange mbagamba, yonna gye mwayingiramu ebyo bye mutategeera, komawo mpola mpola, noonya ekitabo kino, oba noonya Ssaabataasa nsi, Ssaabataasa, Ssaabataasa Mutaasa Kasiko oba Kasiko Mutaasa. Bwe munankwata obulungi ennamba nja gibawa. So tuleka abazungu bajje batunoonye tubayambeko okutegeera Katonda omutuufu, kuba Katonda omutuufu ali mu ffe, the black race. Ekyo ne Kabaka James, King James eyakukola version ya Bible, yagisuula wali n'akola kye bayita demonology, n'alaga amaanyi ga Katonda w'abaddugavu. Kati bali bwe baamala okitegeera ekitabo ne bakikweka ne bajja mu Africa ne bakugamba by'osinza sitaani, naye nga bali bamaze otegeera amazima the true line of God eri wano mu Africa, ng'oyita mu African traditions. Tubonaabona lwakuba tuganya okutegeera obuwangwa bwaffe, obwavu butuluma lwakuba tuganya okutegeera obuwangwa bwaffe. Gw'oyinza okuza nti kati ofunye ku busente oli mugagga, maama Kiwanuka yagaba essaawa yonna akuwugula mu katono ati ng'oganya okudda ku nnono obuwangwa ez'abajjajjaabo. Tudde ku nnono enzikiriza eno n'obuwangwa eyabeerufu weeri.
erina saba kenkufu erina saba taasa nsi kasiko mutaasa ebitabo byenzikiriza n'obuwangwa webiri ebigenda okulungamya mu buli kimo ono si sitaani ono ye katonda wo si swala kukikugamba bwoba wakwonoona sente tozononera mu kyaki tozononera mu muzikiti genda ozononere mu kunoonya bajjajjaabo genda ozononere mu kunoonya ennono z'abajjajjaabo genda ozononere mu kunoonya kikyoli who you are tandikira ku linnya lyo dda ku lulimirwo awo wootandika okunoonyereza enzikiriza y'entuufu eriwa eri mu bujjajjaabo mu buwangwa bwo n'ennono teri muzikiti teri mu kyaki teri mu tempo teriwa eri mu kudda waka coming back home kyentegeeza back to your roots back to your roots roots kitegeeza obujjajja ne bajjajja your forefathers gy'oyina okudda yenzikiriza entuufu ekitabo kino kijja kukulungamya omudaali ogw'obulamu gye guli obukomo bw'obulamu n'empeta noonya bunoonya saabataasaasi kasiko mutaasa nze sijja kkoowa musomesa sijja kkoowa abanaagala mungoberere abataagala mubirekeewo okutegeera nagamba kuli option ogwasalawo okutegeera oba obutategeera gwoba oerabanga bakuyita mu biru manya balina we baakutuuma oyina woolinnyira lyerinnya tandikiraawo onoonyereze no n'obuwangwa ojje weegatte ku nzikiriza entuufu ey'abajjajjaabo ey'obuwangwa n'ennono emirembe gyo gy'okufuna tojja fere tujja kulekaana ku makubo ku bizindaalo aa tujja kuyita mu short programs zino ku YouTube TikTok tubabuulire ayagala akwate ayagala aleke gwe goberera abazungu goberera abazungu naye waliyo essaawa y'okufa nkuyitiddemu omwoyo engeri gye gutambula tewaliwe boogeredde ku buwalabu tewaliwe boogeredde ku bukristaayo wabula byonna byogerwa bujjajja mizimu gy'abajjajjaabo mizimu gy'abajjajjaabo kwotambulira gyekigenda okwaniriza nga wakafa teriyo yesu agenda kukwaniriza teriyo nabbi muhammadi teri nga ne nabbi muhammadi naye asabirwa busabirwa kati bwofa your forefathers be bagenda okwaniriza nga baguardians kati lwaki emizimu egyo tuginoonya nga okyayina omubiri lwaki obujjajja bwo tobunoonya nga okyayina omubiri nga tonnafa lwaki tobunoonya lwaki oyagala omale kufa bo bakunoonyi gye wabulira mwetadde ku bazunzi abazungu omuganda yabayita bazunzi n'okuumira omwoyo gwo mu kuzunga bakulimba yesu bakulimba nabbi muhammadi nga naabo bonna bakulimba baafa baali bantu nga ggwe nabo bali eri banoonya reincarnation bulamu bujja nga waakafa emyoyo gya baguardians egigenda okureceivinga they are your forefathers banoonye kati bakutereereza obulamu kubanga obulamu busooka kuteerera mu bulamu bwa mwoyo ne bujja buteerera mu bw'omubiri kikole kati nga obudde tebunnayita noonya ekitabo kyaffe ekyenzikiriza ino n'obuwangwa kinoonye noonya saabataasa nsi kasiko mutaasa ategedde byengamba mu comment section enamba nja gibawa musomesa siniya gegange wano wenja okuva guno omulamwa gukyali munene nnyo tukyagutambuza kyekituukawo bwofa omulamwa gukyali munene byonna tugenda kubikwata mpolampola nga tutunde ekitabo ekyobuwangwa n'ennono ekya buganda nga tutunde ne Emirate Tabs ng'ate ngenda balita n'ekitabo kya King James Demonology nakyo nkubuulire kikyeyogera ku buwangwa n'ennono obwa Africa musomesa siniya gegange afunyemu amagezi subscribe genda ofolinge ku TikTok likinga commentinga kyoyagala bwe tujja okuba nga tuva abankuumire mweraba.